Kati tulo kalide. Ya hamna. Eja mukanda kula masuka kufuta kubuli. Aiwa, ka wiki. Innocent gusulwa ndoza tandikira yo wiki bogirabye. Ebikuru byolabiyemu. Ebikucha mudobo lyawo nebikwenyamiza. Wiki gains sibinyo sibulungi nyo. Imikoleja Jadan Lumu. Ya fando zansanvu musanvu. Kulufulu naku olukuru. Okumujukira nga ndoza kikolo nnyo olaba nti bakoledde eggwanga lino enjoda abaanyi wiiki yemu ndoza mubadde nate mubaddemu ensonga ezitali nnungi eza Margaret Mongerera nazo abadde waalinnya nnyo ku seeri okututeeka ku mutindo gw'ensi yonna kyonnakyo kibadde kibi naye era nja kuddayo katono ku musomo nti tukuze kati ng'anze nze nkulidde mu slums naye nkuze manye ebintu bingi osanga oluusi ebitayamba bintu bingi ne mubinyumyako ne mubitekamu amaanyi n'ebirala nina okula paka ng'oli musajja mukulu fa akulidde mu kibuga nga tonyumyangako kukulima nga temuwakanayangako kukulima kyovola basinga twalinako aseno taneemu aseno taneemu n'ebirala Trump ani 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 ebyo nga twefula ababimanye nnyo n'ensonga enkulu ennyo ddala kati ng'okulima nadanga Uganda kweyimiridde nalabye wano mukama waffe mwami Robert Kabushenga omusomo genda maso muganda fetsa kyezeto gwali nambole okutulaga ningamba singa ebintu byetwakula tubimanyi nti gonze nkusinga okulima nti nedda ndono yansinga okulima onsinga mu nkoko nkusinga mu mbata nde mu mbata nange sepanki lwako osanga gwanga lya feriali kuze nyo kuba musajja nyonyo dawo siraje gwalaze nti bino osolo bisimba twetagisa ttaka Wetaga mazi goka. Ni mpuri yanga tebi nso kilide konyo. Ni inga tebi intadaza popcorn gwensi bandia. Kati ebintu na kumukago mudo guba gukuze. Guba gukuze. Guba nkoko. Ebi ntu ngebe bienkizo. Ndoza tukuze mu Uganda nga tetubiteka konyo mulaka. Nebidala. Nga tetubiteka kumulaka. Chenso vida. Ntine guanga lia fokono ni kukugwamu. Nola baulimu lutoba zinajia. Osanga fo lutoba zibasanga kulutoba zi. Kwanga fe. Elijo tuwa kulida mayoni. Oli ajabo zolo tobaze mogaga na azimba nga titumanyi nti aleta bulape abantu abo sanga sigatwa bakubira deduru kwegwanga olwo kumanya obuvunanyizibwa ne chagendo tuletira ne oje tugendo genda nolwecho nsima nnyo musomo gono nabalabo nabafobye okuyigiriza na dala abana generation eddako ebintu ebyamakulu na dala mudini buli mudini ye ne ebintu ebyamanyi kubanga era bwengambi kati ng'ebyobulimi nokula paka nga toli anga kanyumya bulimi mobala teri abo nyimya bamulombe obo nawe musinkanye atenge ekintu kyali badde kikulu nnyo okuba nti kyali badde kikulu akulanye eggwanga lyaffe tuzaka kumawo ne bannange banyinyire ne kye kyankuteko nnyo nti ensonga ngeyo yenkulu tukuze teri akugamba bali mabati bakola bati awali muchanga bogambye nti onsinga mwokoko ne mumbata nange ndi kafulu obogamba nti asinga okulima egundi yegundi oba asinga okola kino yegundi ndoza amanyi tuino gateeka awantu otusinga okufundirwa mu nnyo oganyirwa mu nyonge gwanga yeso Joseph Atseguya week kakati ndoza gwe mwako gusoso kuzoro na kulwajja na nnyo gusoso akubire actually gwe ya mwaka gwe ya rwange gwe de so e public holiday asose ku lokunando kakati naye tegereza nnyo ebintu bino naye ngabwe rwabadde runaku nga buli omwa yogera bingi kati ekyasinze okunkwatako abamu nga baga nti naye naamini ayamutta mwebaze nti lwaki nti sikumutta busi kati ekizimbe church house tebagibuddemu erinnya lya amanyage kizimbe ky'obukristaayo ekiri Kampala Road naga nti yewaye ettaka eryo ate baalibuddemu iye kakati awo muba mukikola weewaawo nze ne nsirika tebinkwatako nembereka ntyo ntyo naye mpozi nejjukira nti kyenna kyasanyusizzaamu Amini mufuula ekyobulambuzi ebya Amini tebinkwatako naye mu wiiki yemu era bwe agambire naye afuuse ki kyabulambuzi kubanga nze kankubuulire abazungu balaba ffe tusoma North America ne tusoma Rhinelands ne tusoma Bulaaya byonna mu geography naye abazungu tebasoma nsi zaffe era nze nabika olumu America emmere n'ennema ey'okulya mbinnyonnyola tebabitegeera nambuuza yeggwovaawo nga lulya n'olulimi lwenjogera tiruzungu bulungi ku Lumerica bw'oyogera Olungereza awulira kale oli ku birala nemugamba nti Uganda kiki East Africa kiki nemugamba nti nva mu
kale mu Afrika eh jova mu Egypt kuba ye ja ulira ja manyi Egypt kakati nayo mwana namba ovawa Uganda kakati eh ewa amini ye ja ali omunda bire katengeno kulaba nti eh mama ya amini eka ndi ye kale sibo nanti pa mamanyi ne wachi era we na beredde no kuti ati ali kino techongere ku kukusasanya bulinga obuli awo butwa obutwa e. Nti Uganda yabana lukalala abantu abakole bitakirizika naye wachi bamanya abamu nti enyonyi kubaye songa atamazike wegali emigawe ejiri burungi nyo abamu tebamanyiti ne sosia nayo yeri wano ogachiricho chiyakola wali nsanvu mukaga nsanvu ebi sanvu musanvu okay obadenga mba enyonyi yabana lukalala ne bajijeyo jibajijayo na okujireta wano aliokaba wamba abawamba ababa Israeli abalimu abajamani abamerika bachibo nap baliokaba bakole mission ya ba Israeli okujiwa ambulate okubatwalanga balamu ne bakole chafa ya ba Israeli so ne chikola nyama ulidi ne bamanya omusajjono amini awo kawe bamanyira ne era bamanya anti yachikola ngo omuntu so si Uganda yonanti wetu tukola chi wetu roho kawe wao batmanyiko HB echo okusinga na mazika agenja ulo mountain gorillas getuina nga moyo siyo na feba mu kubaga ina agoka pozo mole sogo nangi gwanku teko nyo okay era nade njogera ko no muntu yadairi na matovu nade mukubita simu anyenyole ku dwachi yagenda genda yo naga manti okumanya tuwavu walira bwerere mu Uganda buli muntu munsi kale twaliba na Uganda buli chokolo lichimala oinacho yagala okunywa obo okulya nga chiva wa mulimi kwa mulimi abayi nokuba ne stenti mungeri yonna kubanga toyinza zibyanga toli de ne wobo sibye ro gamba wayi kanso kandi kati obwera likirivu webuli nti ebimwate kati babijja Kenya kanti irabu nafu ndoza gine myole soje jigendo tuyamba ko kakasanti ebyo ebyo mutindo biva wa omubaka honorable akashiko ke byo kulonda mu wiki wegwereddeko nga ka tegeziza nti bana Uganda bali mu byala bya sunga abakuba ne bifananyi okulonda okwesi eh tebali na sente ezachi ye ezitege ko okulonda kusimba mugongo tusimba mugongo nti kati gweche yamani wa ate sente zachi okay tege se chimara wate ko kuba wana arangiri eh ata narangirira sasulwa nazza maulide embuga bagateke mu gazeti ekirala parliament evidwa ko ba member babiri muhiye nje tukuba mabega kitalo omu yaita mukama yamuita nga mudwalire eyo ato mulala ebitabo bibye byamusala kole baganti okusinzira bo walambika bo wasoma togwanide kubera na banno kuteka teka mateka oyogera kuwaka muri municipality omchalo okay watongera watongora wetongora kakati wiki eyongedde wensonga yomole seno ngaba nangira babajirabye fena babereyo mu bulamu bwa bulijjo bwe bakulaga ovotya mu enfuna mwoli ngoyita mu kukozesa imbiri ya bulijjo kwetolodde compound ewaka n'ogaggawala tusanyuse nnyo bwe tulabye sprinkler irrigation ebyuma ebifukirira ebyo bikozesebwa era Bukedde mwabiraze nnyo ndowooza nze jja kusabeera gye bujjeeyo muongere mutulage bikola bitya omuntu ayina akatono yetaaga kya sente mmeka nga tuvudde kwoli atunda akuguliza eri ku mudaala muongere kuba buli muntu agulidde nti osobola okufukirira akatunga tukola akakuba amazzi kakuba amazzi ne katobya buli wamu nti enkuba etulemera bwerere kutonyesa kugaggawala omwoleso ogwo muongeremu n'omuntu ndi omulala wewaho njaga tukende mu mbosi kye tugenda okutandika nayo songa ze tugenda okutambulira mu songa za byabulamu mumasa tujja kumala mneka tusoke tulabe mbozi je tugenda kutandika nayo luvanyuma tujje tukubaganye ebirowoozo abantu kumwalo ogenda mugongo ebukatube mu district maiko kutabuka kidiyo mukazi olobuto kufira muli ato ngade siwa mdwali lejenja okuzala afude ya keth geneti mchala ibrahimo kanyorondi Akethi abadolo kutulaba longi bisabya musimbye kiro nazala ko mulongo mu mulala namulemirira obodolo kedi abada kya sinu ko mwana one bigana kire kuncho yalo ngakwegamba ife kujiro kutuka ngo omukazi oyembera jali mumbi babaire ni baba biri munumba wadenga mali rafu yokumzalisa naye ngabuterere kiro kwetu musa wakuna wechiru bavazalisa ngo omukazi ali mumbera mbi ali kutawa
aliyomo okuva kuncho omwana ademi ali kufulumyanga yowo okubiri akakono omwana okubiri alemererwa okufuluma sokati atechinala kibere kijire ayenga niba akasente kazirawo so tuli mukusonda sonda wano boneka ditumuweleza idinda aje yabasawa abakugo basobola okumuzaza omwana okubiri operation chakolo munafuwa bano butaba na sente na yalinzo buddo okucha kusamuka nalioka alozo okumtu ala mudwaliro ingirira akata katwiro omukazi iwo bomisa weno akakato kusobola kutwana etuyambo lugudo singo lugudo lugalira nguli nibine byo omukazi wano kulemera okuzala kubyandika ilewo abo tuzibanenyeza kanyolondi okuvirako mchala okufa abandi bachitade kuba kulemeza abalemeredde okuzimbira abantu abo edwaliriyo kumpi n'olugudo kibayamba okutwala abantu malwaliro engudo tuzira singa tuwaye tufunira ku olugudo singa ekintu ekyo tuzira bano besonze mune sente okufuna eryato eryayingine kyokka n'afanga bakusimbula batuli munsi ki tona batuwa olugudo mwalo kwenda mugongo tona batuwa olugudo nze sani muze nandogera nti batuli mirawa n'olugudo twenda lugudo twenda lugudo wano kuna mugongo olukwe Ona lesomulongo gwabade yakazala omwala gwena mugongo kulika abantu banyine ngo bulali obusingawo gwabananyine kubiriza bakazi banange nti omuntu wategera nga talina abana babiri munda atabanga kuwesi bakubudwaliro bwa mukyalo edwali eriyo kumpi lyebuka tube nga liri kilomita 20 okuva ebali naye ngo omuntu alina okuyita mu kibira n'engudo embi okutuukayo Soma Frederick, yakusaki degree nukulawo Bukedde TV.